Munango gambotia yonna George asinzide nokirizo okulaba nti otambula wamu n'olutimbe olwa Cows TV. Nkyali muzukulu akasujja lunaku lwa kusatu lwetukya agenda maso n'okubanga twegazanyirizamo okubanga tukutuusako mukwano gwange ensonga ennene era ensonga ezisimba ze weetaaga okwongera okubanga bwotyo mukwano gwange otegeera nnyo. So yonna gyoli eyo nze njagala kuba nti nkuteeka mu kitiibwa nti mukwano gwange ky'onkoledde kya buvunaanyizibwa awo nange kyennina okubanga nkukolera kiyitibwa kukusimba kibayita mukwano gwange vibe eyawaka osobole okubanga bwotyo mukwano gwange omuggwe nyalwe. Kale ekyo bwe kibanga tumaze okubanga tukikkaanyizzaako nze naawe katukkiriziganye ate obudde buno mmale okutwaleko mubasajja bahuuthi obasanga munda mu ggwanga erya Yemen bano nabo ssebo abavuddeyo olunaku olwaleero ne bakugamba nti ebiriwo weebiri era tubigoberera mu nsi n'efujjo omusajja ow'eggwanga erya Isirayiri lyakyayongedde okubanga bw'ati ayolesa mu bitundu by'ensi seno nalyo tuliraba naye tetugenda kuva ku musajja manyiddwa nga Omuhamasi. Ngambye abasajja batubuliddeko mukwano gwange olunaku olwaleero nti ekikwatagana n'Omuhamasi mu luwananda lw'e Gaza tetugenda kubanga tumuvaamu yadde mwayagadde okubanga mutuwugula obwongo musobole okubanga mutuzza ku basajja bakulu ab'eggwanga erya Siriya. Nkiddamu ono yakugambye ow'eggwanga erimanyiddwa nga erya Yemen afe omusajja ow'e Gaza gwe tutunuulidde era tugenda kulwana nnyo okulaba nga tumutembeeta mu mbeera yonna bwetyo nno mukwano gwange ey'obuvunaanyizibwa bugenze okukyoba olunaku mukwano gwange olwokusatu ng'ekifaako munda mu ggwanga erimanyiddwa nga erya Isirayiri ng'ekifaako mu bitundu omusajja ow'eggwanga lya Amerika by'abadde agenda mu maaso n'okubanga yeegazanyizaamu abaana bano njagala nkutegeeza bamanyiddwa nga bahuuthi basobodde okubanga bakola kibayita olulumba sinzego. Abasajja bakulu bano njagala nkutegeeze bakoze olulumba mukwano gwange olw'omutawaana ku basajja bakulu ab'eggwanga erya Isirayiri wamu n'amagye ag'eggwanga erya Amerika bwe gatonna agakyazungirazungira mu bitundu bino mukwano gwange bye twogerako ebya Middle East. Enomba bakozeza mirundi ebiri era nga retaliatory strikes zikoleddwa ku byombo by'amagye ag'eggwanga erya Amerika wamu n'okubanga lwakiri baggunda ebitundu eby'eggwanga lya Isirayiri munda ddala nga n'omusajja bw'atyo nno Omuyisirayiri atuuse okukkiriza n'agamba we waawo kituufu obwana bunkyapye obwana bunkubye simayina kye ŋŋenda kubanga nkola kubanga kuno kuba kuswazibwa kwennyini okwannamaddala. Kati amagye gano galangiridde it's been a large scale retaliatory operation against US military vessels as well as strategic sites within the Israel occupied territories. Lubadde lulumba olw'omutawaana lubadde olulumba sinzigu lwe tusazeewo okubanga tukola ku basajja bakulu abo olw'akajenjegule kwe bakyagenda mu maaso n'okubanga batuleeta ne tubalaga naffe kibayita omuliro tubaleze kibayita amanda ndi we tusalawo okubagamba basajja mmwe nti muve ku baana ne mutuuka okubanga mubalemerako bino bye bibala bye mugenda okutuuka okubanga lwakiri nno mufuna ebibala bifaanana bitya byebyo by'otandise okubanga owulira mukwano gwange obudde buno omusajja nkugambye muhuufi byatandise okubanga alagako bulaza abamerika tujja bbakuba kati nno kankubuulire okusinzira ku brigade ya jeno ono amanyiddwa nga Yahya Sari ayogerera magye ag'eggwanga lya Yemen ag'abasajja bakulu abahuuthi atuuse okubanga bw'ati avaayo atunnyonnyola ogubadde kubanga ensi ebadde yeetaaga nnyo okubanga bw'eti emanya kiki ekyo kye mukoze kye mutatugamba bwe muba nga mulina ekyamakulu kye musobodde okubanga mukola musooke mukitunnyonnyole naffe tutegeere nti indiidi waliwo kye muyinza okubanga mukoze ekifaanana okubanga mukwano gwange kirabwako. Kati oluvannyuma lw'ebyo byonna njagala okubanga nkutegeeza ggwe mukwano gwange akyali nange omusajja n'alyoka atuuka okubanga bw'ati avaayo n'atunnyonnyola n'agamba nti ye mwagala kutegeera kiki kye tusobodde okubanga tukola nti ye ate olowooza ye mukwano gwange alina obuzibu olwo n'alyoka atuuka okubanga atunnyonnyola n'alyoka atuuka okubanga atulagako obulazi omusajja mukulu nga bw'ati atulaga nti tukubye munda mu ggwanga erimanyiddwa nga erya Isirayiri tetukomye ku ekyo n'ebyombo by'omusajja Omumerika bye yaleeta azungizazungiza wano tusobodde okubanga tubyesaamu olwokyo era ng'obudde buno kati miranga gyennyini bino bya musajja mukulu Brigade ya Jeno Yahya Sari bw'atyo bw'atukakasizza. Batugambye badde nate coordinated strike ekoleddwa amagye ag'okumazza ag'eggwanga lya Yemen ssaako n'okweyambisa buddulooni ne missile units abaana bamanyi okunyugunya emizinga nabo basobodde obbeeyambisa ne basobola okubanga mukwano gwange bakikoze ne balumbagana bubi nnyo abasajja bakulu bano bwe twogerako olunaku olwaleero ababadde basazeewo okubanga lwakiri nno bayongedde okubanga bafutubbalira ku bannaffe bano ab'oluwannanda olumanyiddwa nga mukwano gwange olw'e Gaza.
abasajja bakulu mu statement ye batunnyonnyoddeko olunaku olwaleero nti various divisions of the Yemeni military carried out a qualitative and joint military operation. Abaana baffe basobodde okubanga bakola olulumba lubadde super, bakoze olulumba olubadde olulungi ennyo era bwe kaba kasukaali ke batabudde kabadde kakanga tukakasa nti yenna akalolezzaako atuuse okubanga bw'ati akkiriza. Atukubye emmeeri zibadde ssatu naye zino zibadde supply ships after they departed the port of Djibouti. Emmeeri zino ez'Omerika bwe zibadde mu kitundu ekyo naffe ne tuzisooberera ne tugamba leka tuziseemu kye bayita eggaali abasajja bakolo lwe bajja ottuuka okubanga ne bwe batyo batutegeera nnyo. Era batugamba zino emmeeri z'omusajja Omerika have been involved in various acts of aggression against the Yemeni soil. Zibadde ziyambiswa gye buvuddeko okulumbagana eggwanga lyaffe erya Yemen ne batuuka okubanga balumbagana ettaka lyaffe mutulumbagana mutya bantu mwe twali tubakoze eki fe okusalawo ne tugamba nti ab'e Gaza tebagenda kufa bokka bokka nga we tuli mwe ne mugamba kamujje muzijolonge kibayita nate sovereignty y'eggwanga lyaffe erimanyiddwa nga erya Yemen. Abaana ne bagamba nti ekimala kimala tugenda balumba tujja bakuba musaga n'okusaga kaakati no y'embeera eyo gy'otandise okubanga mukwano gwange owulirako buwulize lwakiri gye butuukidde mukwano gwange mu kaseera kano ketugenda maaso n'okubanga tuwogereramu kati nno tubadde tukyaliawo. Abasajja bakulu ne batugamba ate era mu ngeri y'emu ng'ebasobodde okutajetinga two American destroyers in the Gulf of Aden as we were accompanying the supply ships. Emmeri bbiri zino nga zonnwanyi ezibadde zigezaako mbu okuwerekera ziri n'ez'abasajja bakulu basobodde okubanga bazituusaako mukwano gwange olulumba era nga batugamba nti zino ebbanga libadde ddene nnyo nga zikozesebwa okubanga zitukuba eno munda mu ggwanga lyaffe erya Yemen naffe ne tuzisaaka siiso bonga balowooza tuli babuyabuya abatamanyi kiki kye tukola. Kale nno kino kigoberedde ng'ennaku z'omwezi lumu Desemba baali basajja ab'eggwanga lya Amerika we baatuuka era mu ngeri y'emu okubaako ennumba ze baakola ku ggwanga erya Yemen n'omu Yemen nazo omuliro era n'agamba nti ate tebinnaggwa ke mutanudde okubanga mututambala mujja kwongera okubanga mutufuna nnyo mwe mwebale nnyo okubanga mutunoonya. Eje lyo mubanga lya bannaffe aba Yemen ne balyoka batuuka nabo okubanga ate olunaku lwa leero oluvannyuma lw'okulumba ebyombo bino ebya Amerika basobodde okulumba ekibuga kye bayita Tel Aviv n'ekibuga kye bayita Ashkeloni ebyo bya ggwanga erimanyiddwa nga erya Isirayiri era nga batugamba eyo muyizire tusindise drone eyosobodde okkubira ddala designated targets precisely. Yemen retaliatory operations will not cease until the aggression against the Gaza Strip stops and the siege is lifted. Tujja kwongera okubakolako kye bayita ennumba paka nga tumaze okubanga tukakasizza nti abantu baffe abawangalira mu luwannanda lw'e Gaza lwakiri nga bafunye emirembe ate nga n'ekikookolo kye mwatuuka okubanga mukibasibako muyina okubanga mukibajjako ekitali ekyo nammwe temuyina mirembe tukyeyongera okubanga twekuba. Nze Karule, Lutimbirwa Kaus TV.